Setu ba Michael yatandika ukabanka kawozi kensimbi ya kande jagali ya wamo mu district ya Luwero ya isi zaba tuzebo kuchaloka buye kulitalaba. Oluvanyumaro kubanyaga sente za wezaba deba teleka mkabanka ke ezisoba mu bukadolu na nobu wa Uganda. Banga mwaka mlama katika sin no kutuka na kati omusaji ya zenga amenyago nsefu chema nyago kati narwala sente zafu naduka na zutuza kukula kwa box kusani katumba na tsefu nechukulu abatuza abegatira muze sake zenja ulo okuli ya ndeje boda boda wekembe group ndeje sako nagali ya wamu ngazona setuba ya abade sente bewazo babade batereka mno sente zawe gabi mega milioni runana tuyagenze na ru tuyagenze na ru abantu bano bagamba nti setuba azenga akola obukodi obwenja ulo okubagumaza omulino okwebuzaawo abalowoze sente bamutusaako obulabe nga nolumu yebuzaawo nebeeraliikirira noluvanyuma lw'okulabika ne bamukolera akabaga nga tebama nyinti aine bigendererwa ebirala kubanga omusajjalo yagula enkera kusawa wanyabali wa mazetu ka abantu enaku ya sente zaabwe bwe bayitiriddeko olwaleero ne basalawo okulumba ezimu ku bizinensi za zenga akola ze bagamba nti yandibanga akosa sente zaabwe nga kuno kuliko amaduuka motoka ey'ekika kya kosita aba boda boda gye bagobye nga baagala okujyokya kyokka omugoba waayo n'agiddusa. Omu kubakozi ba setuba ayiso omusirikale amutase n'alemererwa ngono naye tutegeezeddwa nti abadde atereka mu kabanka kano. Kansala w'ekitundu kino Mwaire William yakakanyiza embeera bw'ayogeddeko n'abatuze n'abagamba nti ensonga agenda kuzinoonyerezaako. Naye naffe ng'abakulembeze tetutudde tufayo kulaba nga mami setuba alabika. Habat Kavuma yakusakidde eggulire lino Crowkede TV.